Minisita Mbezo w'ebyobulamu Sara Kaire atemye vvuunike mu kifo wagenda okuzimbibwa eddwaliro lya Kkookolo mu ggwanga. Eddwaliro ligenda kuzimbibwa ku kyalo Kigandalo mu disitulikiti y'e Mayuge era nga minisita akubiriza bannayuganda obutatuula na ndwadde mu maka gaabwe wabula bagende mu malwaliro bafune obujjanjabi. Mugenda kuyunga obuweereza bw'ekikugu era obwetaagisi bw'ennyo mu Uganda mwonna mu bantu abawansi nga kino bakitadde wano Kigandalo Akulira ekitongole kya Kkookolo ki Uganda Kansa Institute Jackson Oremu asabye gavumenti ebawe obuyambi naddala ku mmotoka enkozi z'emirimu okuli ezitambuza abalwadde ababeera bali mu mbeera embi eza ambyulensi amasanyalaze ssaako n'okubakkiriza beetongole nga bwe guli ku bitongole ebirala. Cancer rate is actually very high in this country. And the unfortunate thing is that we don't have enough facilities to take care of everybody. Abantu mu kitundu kino bebaziza ab'ekitongole kya Uganda Cancer Institute olw'enkulaakulana eyaleeteddwa mu kitundu kyabwe bwe batyo ne basaba eddwaliro nga liwedde lisibwemu abasawo abamala. Naye okulaba nti tufunye eddwaliro lya kansa ate eddwaliro lya kansa mu Uganda lirimu ate tuyina bwe tuba ntufunye ku mukisa ogwo nze nteekwa kugamba ndi musanyufu era neebaza ino Nebazaino government ya Museveni, president waife, yebali kutulowoozaako, yaba nga tulimirwa ifaba abeeno, abeewala eno Kigandalo. Stephen Brian Mayambala, yakusakidde eggulo lino ku Rabukere TV.